Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited andabera ampliriza ku Delta TV ndule brand festo kalonji mukanyomero kafrika no Omukisa Gwo'Mukono Gwo Lero murugero mungero za Yesu ze yagera njagala kugera ku lugero olwa talanta Yesu yayogera ku musajja eyalina abaddu be basatu n'addira omunaamuwa talanta ttaano omulala n'amuwa bbiri omulala n'amuwa emu n'agenda yagenda okudda ow'ettaano ng'alina azaazizzaamu ttaano ow'ebbiri ng'azaazisizzaamu ebbiri endala ow'emu nga yagiziika mu ttaka era mukama wo bwe yakola bwe yajja buli omu yalina okuwa accountability ow'ettaano n'agamba wampa ttaano nkuwadde ttaano ow'ebbiri n'agamba wampa bbiri nkuwadde bbiri ow'emu nti nakumanya ng'oli muzibu ne ngisiika ne ngitereka kubanga okungulira gy'otwasigira kiki kye tuyiga mu lugero luno newankubadde lubadde teruweddeeyo ekisooka katonda takuwa ky'otosobola Katonda agenda okukuwa ekintu ng'amanyi ekyo kyasobola. Era n'ow'ettaano bamuwa ettaano ng'amanyiza asobola okuzazisaamu ettaano endala. N'ow'ebbiri w'ebbiri n'ow'emu mukama we yamanya nti mugayaavu kwe kumuwemu. Kubanga senga ono eyaziika mu ttaka gwe yawa ettaano. Loosi yandibadde nene kubanga yandiziikudde ettaano n'azimuwa ng'akomyewo. Naye waakiri emu eno gye yaziika. Bw'oba omwesigwa mu bingi Katonda akuwa bingi. Katonda takuwa ky'otusobole yamuwa emu ng'amanyi munafu n'ow'ettaano bamuwa ettaano ng'amanyi nti ajja zisobola fuba okukola obulungi osiimibwe ng'ow'ettaano bwe yasiimibwa n'ekisembayo kyo ekyokuna bw'obeera omugayaavu n'akatono k'olina bakakugjako abantu bangi bagayadde ndabye abantu bangi alina ettaka n'alibeerako awo n'alitunda kubanga ye talina kyadde kozesa omulala n'aligula n'asimbako ebitooke n'asimbako emmwanyi n'agaggawalira ku libbwe kwe watuulanga n'olaba ensiko ng'ewunga buli lw'okola obulungi oyongerwako buli lw'okola obubi n'akatono bakakugjako tugende tukole naye nga tumanyi tubeere b'amaanyi si bagayaavu Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited.